mukibaye bulunjo okumula ku sikutuuka nze Salongo Lusiba muli mutya banaye mwebale yakatwega tako kitundu kya kubiri program enkuluze lunaku lwa Sande waliwo abaludde mu chachi na ddala abakubiriza n'abalala mubadde ndoza mukyatereza bya chachi naye kati manyi mutwega seko mwebale nnyo mwebalire ddala ndi ne jajja omutaka Kayira Gajule ate obutaka buli muguru naye nga tusinzide wano ku mbuga ye emutundu okubeera nga tubaweereza tutunulira ebintu bingi omanyiwe embeera ne jajja Kayira ate kati ndudde okumulaba ge mazima kaakati nina ebintu bingi byenjagala omubuuza oluusi ogenda n'olya nga ayagala ova kumulamwa naye tujja kutambula oba oliawo ku luno sigenda kandaalirira ngenda kuddamu munoonye mangu atwongere emboozi endala jajja we tugendedde okuwummula ngebika abataka mwakiriziganya ne Ssaabasajja era omutaka tatabala mutaka omutaka tatabala Ssaabasajja Kabaka wabula ne mukiriziganya nti buli mutaka ine emirimu jajja okukola kati obadde otuwa nti waaliwo okukiriziganya nti abataka bajja kusiiganga abaweereza ewa Ssaabasajja Kabaka awo we tugendedde okuwummula weewaawo Salongo nga bwoga bozeemu okujjukiza abazzukulu tugabana obuvunaanyizibwa okuwayo abasiige oba abaweereza eri obwakabaka mu mitendere egy'enjawulo mwe muli abambowa mwe muli abagalagala mwe muli abasenero mwe muli abakuma omuliro muli abaseruti abayisiza Ssaabasajja Kabaka oba abaseno ba Kabaka abamuwa ebyokunywa sikuba obuseno tebulimu gundi yokka bitamiza bwoyogera ku baseneto mulimu ne bajita enta kimbuze ku katono ekya omubisi bwe baguyita empomereze n'ebintu ebirala mwe mulina abaweereza nga Katikkiro era ekyo kye kitubeezaawo singa omuzzukulu alondebwa okubeera Katikkiro wa Buganda jajjawe nga avudde mu kika kya Mbogo jajjawe nteekwa okubeerawo okukakasa Ssaabasajja era n'okukakasa Obuganda nti ddala gwompaddeyo oyo taliye mu Ssaabasajja lukwe oba Obuganda omuzzukulu aweereza mu buvunaanyizibwa bamuwaddemu ateeka okubanga alina twe yeesigamye amanya era mu kiseera kino nga kati embeera bwe tulimu bwebanga ab'omutima boonoonyi ababika byonna tetuteeka ku mayiga tunoonya bamutima bonna lwaki mukola bwe wabaawo ekikyamu ekigenze maaso ntaka kaketo lwaki biribwe biti tosobola kubuuza Kayira wakaketo bwe tutuukirira ne tumuteekako ketwaliisa akazito lwaki muzzukulu akola bino bw'oba obuusabuusa nti nga bwe ntera okuwulira mu nti si Muganda lwaki kaketo asirise naye saagala genda nnyo eyo kubanga wasobola okusukuula ate emitima gy'abantu omuganda tatawaana nnyo nakulumba ono ebisobyo byonna mu bwakabaka tubibuuza muntu mulala tubiteeka Katikkiro kino lwaki kyayitawo lwaki enzigi zaggalwa bano nga tebatuuka akazito konna kabeera ku Katikkiro kubanga yalina obuvunaanyizibwa okulaba nga biggulwa kyenzijukirako ku Ssekabaka Muteesa owokubiri wadde saaliwo n'ebye byebambuulirako byebanyumizaako ng'omutaka ava emuguru Kayira n'abeera mu lubiri ngaliwo ennyumba kagerekamu nga mwe tubeera n'omutaka mukalo n'ajja n'omutaka nga bayina ensonga zonna ezikwata ku Buganda nga ne bw'amalamu omwezi ateekwa kuvaamu ng'alabye Kabaka ebyo byonna byagenda bisaanyizibwawo tulina obubaka bungi okuva mu bika eby'enjawulo naye weesanga nti omu butuuliddwa ebizibu bino byonna twalibadde tubabyetangira
kubanga okusinziira nga bwe mmanyi ebisinga ffe Katonda abitulambika bikyali mu maaso tebinnabaawo nagamba mukole kino mukole kiri omuntu asooka kulowooza nti asooka kugabuga twala effumu eryo oliteke ku mu kifo gundi kubanga so otangire ekigenda okukola ki kubanga okugema kusinga okukola ki okuwonya naye byonna byagenda bigibwamu amaanyi ate ekirala mu kusoomoozebwa kwe tulina nti naaba nabana abaagala ssente abeesamiza balina engeri gye batangiramu ebintu bino olina n'alema okwawula omukolo ogwo ogw'ennono n'ogw'obyobusamizi kubanga ffe tufukamira fukamizi nebaga fukamira jjajjawo we yali omwegayirire omugambe eddoboozi lituke watonda kuba tukimanyi nti mu bajjajjaffe abaatusooka batuukirivu era abataali batuukirivu basaanyizibwawo era eddoboozi yaffe lisa okuyita omwo ne tutegeeza Katonda mu nti embeera ene tuzitoweredde era wano weŋŋumiza Abaganda bino byonna weebiri ne lujja kukya lumu Buganda eddewo senga ffenna ng'abataka senga ffenna ng'Abaganda tutuukiriza ebyo betuteekeddwa okukola okulaba nti eggwanga lyaffe likuumwa kale omulabi omulungi webale nnyo webalire ddala nze Ssaalongo Lusiba ndina ejjajja omutaka Kayiira Gajuule tutunulidde ensonga ez'enjawulo mukimanyi bulungi nnyo buli ali eyo bw'otunulira obwakabaka engeri gye butambulamu ekituufu kiri nti buli omu tamanyi waliwo okuseeseetuka jjajja yaleese ekigambo ekyo mu pulogulaamu eno waliwo okuseeseetuka okutategerekeka bw'otunulira ekifaananyi bikutabula okuva ku bubaka Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwa ng'agamba Abaganda temubongoota gaali makumi asatu ogw'omusanvu omwaka oguwedde omwaka ogwaggwa naye ng'obubonero bwe ŋŋambye twaseeseetuka n'obubonero tetukyabusoma naye senga twefumiintiriza ku ebyo ebizze bibeerawo nga obadde onnyonnyola ku lwasatu n'alabika ku lwasatu mwolumu n'atalabika abasengejja ebyomunda wabeerawo obubonero buno obulinga busiko obusala essubi oba question mark obubuuza naye eyo sagala nnyo tugendeyo njagala tubeere emyaka asatu mu ogumu nga tutudde ku Nnamulondo wawe tukyamidde wawe tugenze ekisooka njaga kwebaza obuganda abaganda mwenna ne bannayuganda abali mu Buganda olw'okwagala baffe olw'omumwaniriza olw'okumulumirwako mu mbeera yonna gy'abadde ayitamu nali mukyenda mu esatu ndi muvubuka ne ndaba gwe mukolo gwange mu bulamu bwange gwe nalaba nga batikkira Ssaabasajja Kabaka naye buli mwaka waabeerangawo ebipya bye nayiganga bye nalabanga omulembe gwa Oweekitiibwa Mulwanyammuli simwogere nagulabako omulembe gw'Oweekitiibwa Dani Muliika nagulabako omulembe gwa Jebbi Walusimbi nagulabako omulembe gw'Oweekitiibwa Peter Mayiga nagulabako saagala kujjayo biri
bisomoza naye waberangawo ebigambo nga bikozesebwa nga ne mu bikolwa birabika naye ku mulundi guno tukide myaka asatu mugumu nga tuse ku tujaguza obanga tujukira bwejiweze myaka asatu mugumu nga Buffett tuli naye usiko bukomawo mubulamu omuntu alwala era kya bulijjo ne bwalwala atera kulwalira mu bantu be nawo waliwo busiko busiko bungi nze ndowooza mukulwala kuno ate obumu tebulabika ate nga bwandibeereddewo ennyo bulabika mu bantu bafaayo mukama waffe aluwa naye mu buvunaanyizibwa obw'okujjanjaba abamu tebukolaki mu nnono sibalaba kubanga omutaka bw'asituka kabe agende wa pulezidenti naye asigalira mutaka asigala mutaka wadde osobola okuba nga siri ku ludda olwo naye asigalamu ki mutaka alina ensonga ye naye ensonga etwala omuntu wa pulezidenti nga naaka eraga nti waliwo obutali bumu songa ebyobumu byali badde birabika kubi ng'oli mwavu kuba basoga mutwagenda nga tuli baavu tulina bapurezidenti atuwe kantu bwana akakubwanga bubona bwana akakubwanga obumu bubeerawo ekigambo obumu nga tujjukira emyaka asatu mu obumu ekikolwa ekyokusaba nkikiririzaamu wa omuntu obeera ku kitanda buli omuntu gy'abeera aba akusabira akwagala natakwagala asobola okusaba ogende mangu naye okusaba kikola si kibi era kyonkiwagira naye emikolo emirala kati ng'okuzanya emipiira gy'amasaza ng'okuzanya emipiira gy'ebika wadde ttiimu yange yeetabamu natuuka ku kisenge nga sirina ngeri gye mbagamba ate ne tukuyamba ne tugikuba ffe ab'omutima omusajja ne munkuba naye nga nze ate nsaba nga bwekugambaamubasaba essanyu teririiwo nga siraba ssanyu kintwala nga mukama wange ali mu mbeera gyakola ki gyalimu simulaba simuwuliza kwegamba awo wewali obuuza nze nsaba abaganda naddala ffe abataka tudde tubeere bumu tuwuliziganye ekiŋŋaana okwogera kuba nze mu myaka asatu mu ogumu emyaka 21 mbadde muweereza mu bifo 21 eby'obuvunaanyizibwa nawerezanga minisita nawerezanga omukubiriza nempeereza ku bukiiko obw'enjawulo nga emyaka egyo nnamwendi nali kuka ebyaffe nali kuka amatikkira naliko omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko kwegamba siina nnyo era abataka nsaba tuddeyo tubeere nga baganda baffe we baali era awo kusaabasajja oluusi watukubiramu oluusi ebituli n'agamba abantu bano beneesiga enkeera ali eno ate ali eno tudde ku layini tumanye obukulu bwaffe nze nga kayiira biliyoni 10 si bwe buzito bwange oba kale ezo ngezezza nnyo kakabe kawumbi si bwe buzito bwange obuzito bwange be bantu okubeera nga mbeera nabo ne bwe mba abamu basobola okulowooza
Nze ebintu ebisinga nkola bikole. Mm. Wadeda tewali wo omutakati yakola nga nganze bwe nkola. Mm. Ngoso kutulawo ebintu byonna ne byekola. Buli kimu ne kijja. Wano nkyukira n'abazzukulu. Mm. Abazzukulu mwe mujja okuleetera abajjajjammwe. Ebikemo. Ebikemo ebyo. Mm. Kwa omuzzukulu ate bwajja gy'oli ayagala ku kukama gobo omuwa. Mm. So nazzikuno ng'omuzzukulu yenna agenda wa jjajjaawe. Mm. N'osaba omukisa. Mm. N'otwala ebyokulya. Mm. N'otwala ebyokunywa. Ng'embuga teggwamu biki byakunywa na byakulya. Mm. Naye ate omuzzukulu ajja kati twasigaza nnyimbe. Mm. Oba oluusi abamu okujja okufuna ebbaluwa egende wa administrator general. Mm. N'obusente obutini ennyo ate nga oluusi n'ebintu simmwe mwabikola nga bagamba naye ku LC ng'ogera kuno na passport kufuna ebbaluwa egenda mu internal affairs kufuna passport. Mm. Akujjako sente zonna zayagala. Mm. N'otwemulugunya. Mm. Muyige okuwaayo ebika byammwe. Mm. Mwe bajjajja bammwe okuva ku mutendera ogusooka okutuukira ddala ku mutendera gwaki nabadde ndaba omuzzukulu omugaga nti bajjajja lwaki tebatuyita ne tubasondera ku sente naye gwe omuzzukulu lwaki gwe toyita bazzukulu banno kati weesanga nga ebika biyina abantu ab'amaani. Mm. Ate sirowoozaayo kika kitayina tekiriyo. Mm. Mwekulemu omulimu. Mm. Mugayemu nti jajjaffe tumuteereddewo kino. Mm. Kati nga Kayiira. Mm. Njagala okuweerera abaana. Mm. Naye omuzzukulu anajja nga sirina busobozi nga nze nnyina abange. Mm. Ate nnyina n'ab'ekika. Mm. Nnyina n'abazzukulu abalala n'alibadde nga nnyina ensawo mwenzija abazzukulu mwenna mwagitondawo ne ngamba lusiba ono wadde wa mutima. Mm. Ne mulabamu empeke. Mm. Kuba ajja kuweereza Buganda. Mm. Kamugire musindika akole ki yeeyongereko. Mm. Asome. Mm. Mu buyambi obw'engeri enjala. Mm. Kubanga ndowooza ekika kirina bintu bingi nga bisinzira mu jjajja waabwe. Mm. Owakasolya byasobola okutambuza. Mm. Okuyamba abanaku. Mm. Okubudaabuda abakadde. Mm. Kati omukulu tugenda kujjuka Ssaabasajja Kabaka wadde mugonvu. Mm. Buli mutaka yalizzeeyo mu mbuga ye n'agabula. Asatu mulumu. Omu n'aba ku mbuga ye. N'abeera ku mbuga ye. Ne bazzukulu be n'agabula. Mm. N'abo abagenda bonna ne baba nga basituka. Ne bagamba tulwane tulabe nga tutereeze ensi yaffe naye. Mm. Omutaka bw'akwata mu nsawo ejajja ekiteeso ekyo nga kirungi lwaki tewakireeta mu baganda bo oluusi omanyi naye jajja abataka abamu tebalina butaka kituufu era sijja banenya. Mm. Ne era okuseeseetuka kuno. Mm. Ebimu ku we byaseeseetuukira tulina square miles za 9. Mm. Kati zensuubira nti tezikyalinawo. Mm, teziriiwo gavumenti zesaasaanyiza. Mm. Nezigaba ate mu batali ba bazzukulu bannambi. Mm. Abantu abatali ba wano. Mm. So nga mu butonde bwaffe buli kitundu kirina ewaabu waakyo. Mm. Era nebaza muzzukulu wange Aloysius Matovu Joy. Mm. Olw'ekitontome kye yatontoma oli buyiiya Matovu Aloysius oli buyiiya omugezi nnyo buli muntu era kye ngamba n'ebika byaffe. Mm. Obutaka buli mutendera gwina obutaka bwawo nekya Bobi Wine nakyo wakiraba era nakyo kya Matovu
Bobi wa niswa mwogerako. Kwa simu manji bulu unu. Ije ja mzukuru wo. Mzukuru wo. Mzukuru wo. Ije abula nisenta. Mchitege. Ya gambo vava wacha gambi dwa. Sijukira. Vava wacha gambi dwa. Mbawa senta mwondo za vawa akadu seka yuwa. Wa seka yuwa. Iye. Vava seka yuwa. Na ye. Nseba tumanye mti wanoe wafe. Era bogame mutebayina e square maize akenda zasigala ku abazuku bafu aba Buganda eranje endagano yolwenda ebikate byafuna ttaka abataka fa abamu abayina obutaka rock bank izo ze tulina nga tuli kumpi ku lusegere kuba kabaka afuruma teko kubanga manyi ayingira teko kubanga manyi jaja mugema bwatyo jaja gunju bwatyo kwanga abagunju bateko kubanga bakulembera wade sibera wali naye amahuri teko kubanga akola chi ngogafuna manya nkongo si ya yasodo kolo mulimu gwe ne manya omugunju amazina wali gunju ateko kumanya muti omugunju yakola ki yali nabara besija kumenya kale akenda kali badde katuddira kino sija kinenyeza mulembe guliko nakyogera dda ngachali minisa w'ebyobuwangwa ne naye olwokubanga waliwo okwegwanyiza ngambalooza Budi najia bati ataba takabaja ku kuongera kutusukurumako otalo rondo za bazungu baluteekawo kubate tutandise ku mulembe guno kuvira daleri ku mwanga ngabageza ako kulante banafuya omutaka naye nsaba abazuku nsaba obuganda buli muntu adde muntebeye omulangira abere mulangira ngira arabika ti mulangira omutaka abere mutaka iranga arabika ekitibwa kye iranga tukimuwa abawereza buli kifo kye bakutaddemu tegera nti ndi wansi wono era oboli katikiro tegera nti ndi muzukulu era bajaja bano mbawe ekitibwa noryo rangira ndwera kwanga bwetu ete matema mu omulanga bone gulumiza weka tusa kubera wo weka tujja kwala tewali akubugiriza omutaka bone gulumiza weka nawe tujja kubera nga abazi kutoli nabo kati fenna tuina okubera nga tukoleramu si mu kwogera naye mu bikolwa nze nsubira nti awo Buganda ejja kutambula erejja kuddawo ebere nga nywevu nga tewali atuyuza jaja njagala osibula abatulaba akadde keeko njagala osibula abatulaba naye ng'ogumya abazzukulu bo abava ewa Sekayibesenge abakongojja saba kakati guno omwaka tebagenda kongojja nzijjukira ne COVID yatutawaanyamu awo ne batakongojja osibule jajja tugende okusooka byonna ngala kwebaza abantu badde batulaba era babadde batuwuliriza ku gundi ebikyamye sagala tubinenyese sinze mumanye nnyo naye nsuubira nti gezaako kubaba nti mpumbawumba ebyo byonna nkimanyi nti omutaka Seruti omutaka mutabani wange Kaddu Sekayuba n'abalala Kawuula n'abalala emikolo mukama wafu bw'atalabika tetubeera temujeta bambutereevu tetubeera bwetereevu naye tuli ku mutima era ffe tuli bwetegefu twekuume nga tulindirira mukama wafu lw'anaakomawo ebyo byonna tubisobola okubikola naye nsaba nnyo buli muganda waali asabire nnyo Ssaabasajja Kabaka ate naawe weesabire kwe embeera embi etuuka ku Ssaabasajja Kabaka nawe azinze emikono ejja kutuukako nolwekyo twesabire
ebigambo tuleme kuogera bingi nga tetulina bikolwa njagala tulage bikolwa okusinga ki ebigambo ebigambo tebirina mugaso gye tuli wabula ebikolwa okulaga ekyo kye twagala twekuume tube bamalirivu tuleme kubongoota nga Ssaabasajja ebigambo bya Ssaabasajja tebatera biddamu naye ekigambo ky'okubongoota naddala mu kiseera kye tulimu ekya kibuyaga tumanyi twasenza abantu bangi naye betwasenza baleme tubeera kututuula ku nfeete tweyanza nnyo tweyanzege jjajja twongera okwebaza buli kiseera we tukutuukiddeko nojja ate twagala okwebaza okubeera nti luli nali nkukubiddeko mbuuzaako noga nti Ssaalongo onzijjukiza ninettu lyange muwakula ennume tukwebaza okutambula naye muwakula ennume mwaka oguwedde twali ffenna ate n'omwaka guno watusuubiza nti tugenda kubeera nga tutambula ffenna kakati mu abazzukulu abali eyo wakula ennume ye pulogulaamu yokka egenda okukuwa ebyobuwangwa ebitaliimu kubuusabuusa ebibuuzo bye tubuuza byebyo byennyini bitambulira ku mulamwa kale nno olunaku lwa sande tetuyinza kusukkawo wano n'oli yayimba nti olupapula si mupiira oboolyawo twandibadde obudde tubunaanula ne tweyongeza naye tetusobola mukkirize tukome wano pulogulaamu enkuluze ngenda kwogerako ne jjajja ono katulabe ne sabbiiti ejja tufuneyo ekitundu ekyokubiri kubanga waliwo ebintu bingi bye tutayogeddeeko mwe abalabi bye mummanja oluusi tukoonyeeko katono ate n'ebimu bye tukoonyeeko olwokuba tubadde tulina bingi ebyokukwatako tetusobodde kulambulula nnyo nnyo naye jjajja agenda kwogera naye obaolyawo bw'anaabakkiriza ne sabbiiti ejja tujja kumuzza twongere okulambulula ku nsonga eno obaolyawo wanaabaawo n'ebipya ebitambudde mu sabbiiti eno nze Ssaalongo Lusiba pulogulaamu enkuluze gwayagala okuteeka mu pulogulaamu enkuluze ensimbi jangu buzi wano ku muganzi lwa zekatu ku mwaliro ogwokubiri oba osobola okuba ku noti 752 246 noti 239 ne twogera ne twaba butya bw'otuyambako okulaba nga pulogulaamu eno etambula njagala okwebaza ennyo kyeyunenuwa ku kamera webale nnyo webalire ddala musajja wa Beneath Media senkulu wa Beneath Media Beneath Media ogwo omukutu guli eyo YouTube genda mwota kule kyeyunenuwa ajja kuleetera ebintu bingi nnyo nga baline sebyala kati ate bw'ova ku ogwo ogende ku tu browse ogwo gwa selekta amani mu control room oyo naye ebintu bingi byalina omukyala akulemeredde tolina bigambo bimugonza jje gy'oli genda ku tu browse oyo mukugu nnyo selekta amani mu control room tetuyinza kusukkawo awo tubagaliza kiseera kirungi Ssaabasajja Kabaka awangaale.